omulabi omulungi yekumide ku BBS Terefayina amawulire agabadde gyoto badde ng'oli mu kulaba tuli wano ku Palamenti naye olwaliro nga bakutegeezezza akakiiko kazudde nti waliwo ensimbi mpitirivu ezaali ziteekeddwa okuwa oba okuweebwa ebibiina by'obwegassi eby'enjawulo naye ng'ensimbi ezo zaaduumulwa mu ngeri etategeerekeka ababaka gye bazudde era okukakana ng'akakiiko kalagidde abakulu bano bakomewo n'ebiwandiiko ebiraga buli kimu engeri gye kyatambuzibwamu n'essente entuufu engeri gye zaasaasaanyizibwamu kaseera kano tulino honorable Nzeijango no yakiikirira abantu be butembera nga yakulira ababaka abataina kibiina oba aba independent mu parliament atula kakiiko kana atunyonyola embeera nga bwetambudde honorable bikibye muzudde mu alipoota ya saba abawaliriza wa government kusookera ddala njagala ngambe nti bye twakazuulawo si byankomeredde era y'ensonga lwaki ekitongole kino tukizizzaayo sobole okukomawo n'ebiwandiiko ebikakasa kye byogera ekisooka tusoose ne twemulugunya nti twabayita dda ne basooka basazaamu okujja bwe bazze empapula ze batuwadde bazituwadde obudde butono nnyo ate nga zambalira zirina zeetaaga obudde okuyitamu tugenza okulaba nga bwe tubadde tweyongerayo nabo ne saababalirizi waabwe accounting officer PPS waabwe nga naye empapula zaalina zoogera birala ku ze baatuwadde n'abalala ze balina ekireese enjala ennyo okwagala tugende ebuziba kwe kulaba essente ze baga nti baawa cooperative groups ebibiina by'obwegassi nga balaga nti obuwumbi 40 mu obukadde 5 baabuwa ebibiina eby'enjawulo naye tebatuwadde bujulizi bumala nti ddala kituufu ssente ezo zaagenda eyo era zaalina okugendayo tugenza okwetegereza nga tulaba nti waliwo ne webaddira ssente nga excess nga babalirira kuwa ebibiina by'obwegassi ssente muwendo mulala ate ne bawa muwendo mulala waliwo ekibiina kye tulabyawo Teso Cooperative Saving nga baagiwa in excess obukadde obusingako 5 mu 3 ate accounting officer n'agamba nti mu paragraph mu bibye kyogera ku lango cooperative savings ate ng'empapula zitugamba Teso nga mulimu cooperative savings nyingi ebibiina bino byali bya mu ggwanga lyonna oba byali bya mu kitundu waliwo ebitundu ndowooza ebitali mu cooperative savings naye ng'ebimu mulimu ebirina ebingi kati ndabyenko ng'ewaffe jinjange ya cooperative zebaga nti baawa ziri 3 mubadde mweze bugisu ebitundu ebyokwetoloola netulaba n'ekirala nti ekitongole kino kyakola kye tuyita mischarge nti ssente zajjanga nga zigenda ku kintu kirala naye ne bazikyusa ne bazikola ku kirala nga tebagoberedde mateeka bwe tubabuuzizza lwaki tebagoberedde mateeka ne bagamba nti omuntu ofisa eyali menti okuba pulaningira baali bamugyewo so ne bagenda mu maaso ne bakola contrary nga tebagoberera mateeka so, tugenza okulaba ng'ebintu byabwe matankane nga twetaaga obudde nabo ne tubagamba bagende batuleetere empapula eziwa obujulizi kwebyo bye boogerako ebiraga nti essente y'omuwi w'omusolo tedibagibwa nti tebuzaabuzibwa bwetyo mawulire Gambuuze ge tujja okutuusaako ku ssaawa emu ku nsonga zino zennyini ate ne mawulire Ageesigika ku ssaawa nnya tujja kuba tukutuusaako ensonga zino zennyini ate n'olunaku olw'enkya wetuli okulabika nti twongera okugoberera ensonga eno mbulambulukufu n'okumanya ki ekituufu ekiri emabega wavulugu yenna agenda mu maaso nze Hasif Sekiwunga kankuzeeyo mu studio ate omanye ebibadde gy'otobadde ebirala kale webali nnyo Hasif Sekiwunga ebyo bye biva ku Palamenti akutegeezezza nti ku ssaawa emu yakawungeezi tujja kubanga tukwongera ebisingakawo wekumire ku BBS Terefayina n'enkujjukiza.